Mbanili sabu mkutuko wali sa mbunga ya ofisho ulimoto sinzi ukulava Runa kuhuwali ilu atende wa mkisa kukuwanti Sini masu kukuwa business tips, business updates Sizo runa kuhuwali ilu Mbeba zanyo wa security managers, niba house managers ulimoto sinzi usinzi ukula Mweba ninyo mweba lili dala kuhuwela yo Mweba lili kusubscribe nga mweba lili kulike nga vituzi za vizi tutenga yo uli wiki Ezikwata kana business tips business ideas. Bagus mana faham dari kata saudara dia Oman bahari ini sahkan yang sendal mina batu mitebo. Aku mengutuk awal semuanya ya official tu beramal business ideas business tips. Namun cimu ecuwa mengcite itu. So, bukan boleh mupia mengutuk mu. Fanya pelawat tu subscribe hingga mengamati nanti tu kita boleh bisa. Untuk sa mu ulam sahku benda mibanyo jangge. Abazali dua orang berwalido, unu bawa abazali dua orang berwalido mudamati. Kuzaleo ne subscription dala mukuo na wansako, subscribing e, opodene ku notification pe, buli fitu yetu na teka na yo, ipata dana business idea wacha kuba, ujifuna botelev. Luna berwalido, kuletende, oba kubura, elanga mbuku hata ukusa abaza, mbukundu akozisa. Boda boda over special. Biti biobo kula okufuna mboda boda over special. Olunaku wali nukuliatende biti yuri mkosa mkula. Okula vikanti ofuna mboda boda. Yuanji magamba mboda boda temulisite. Muspecial umudu inzo ufa mbofuka special. Na ye mkuliatende bimu yevigendo kuyaba. Okubanti oteka mkula. Osuru ufuna umulimu okwa over omeni. Eje soki na tala mubiona chenja kaluga pamukanda wangu tekuba nga olina address wokolera bobanga onesigi abantu era omuntu nga ayagala kuwa business ayagala okukolagana nawe ate kukubeera kwakusanga omuntu yenna talina wabeera atiisa okukolagana naye talina ofiisi akugamba nti buli wamu mbeerawo gwe toli mpewo tosobola kusangibwa buli wamu Ni bwabeera mukazi nga akugambye nti nze nja kufumba naye sina waffe sina wembeera oteekwa okwesikamu kitegeera muganda wange so omuntu oteeka okubanga olina gw'obeera bwe bakusanga bizinesi we zikusanga okulabika nti okwataganya ebintu eby'enjawulo so mukwano gwange gwe anaafuna mu boda oba special oteekwa okubeerako bwe bakusanga Ekirala ky'olina okukola mu mukwano gwange oteekwa okubanga empisa ozissa mu nkola. Kino abantu bangi bakikomplainingako eri bannaffe abafuzi ba pikipiki oba abasaabaze abantu nga bakozesa pikipiki nti ababooda tebalina mpisa. So ng'ono ofuna mu mulimu guno oteekwa okubanga empisa ozisissa mu nkola. Kale ne bw'oba tolina mpisa at least fuba nnyo okulaba nti obeera ku mulimu at least. Oteekwa okuyimpisa okuzissa mu nkola oba oteekwa okulaga empisa osobole okufuna mu mulimu gwo bantu bangi bafiiriddwa emirimu olw'okubula empisa empisa z'omu bantu ababoodabooda bagamba be bavuma abantu si bonna naye abasinga obungi bavuma abantu bawemula abantu omuntu n'atya n'okuwa omulimu oba kontulakiti ey'okutwala abaana be ku ssomero ey'okutwala bakodomi baabwe oba okutwala amaka g'obuvunaanyizibwa nga bamanyi nti bwe onootwala ogenda kudda mu kuwemula ogenda kudda mu kuyisa bantu ng'ebitagasa okwogera ebigambo ebitasaana ku bantu so ekyo nakyo oba olina okukissa mu nkola obeere nga ovuga boda obeere nga oli wa special walina ebigambo ebimu by'olina okwesalako nga oli ku mulimu guno so bajja kwesiga bakuwe emirimu bakuwe contracts ez'enjawulo osobola okuba nti okufuna muso kyekiku by'olina okukola okulabika nti ofuna mulimu bakodaboda oba special kyekirala oteeka okuba ng'oli mwesigwa tukimanyi bulungi nti omulimu gwa bodaboda okwetoloola ensi ez'enjawulo naddala Uganda omulimu gwa bodaboda gukola kyamuwendo n'okusaabaza ebintu okusaabaza ebitereke n'okusaabaza abantu so oteeka okubanga oli mwesigwa ekimala kubanga mu bintu by'otwala mubeeramu ssente mubeeramu documents eza
ez'omugaso so bw'otaba tulasiti waffe omuntu bajja kumuwa akakadde kuma obukadde obubi olwa kkumi okubaako lwabutwala ye alabire eddala ng'ezo zimuyisaawe zimukolera ajja kusalawo azibbe bajja kuwa omuntu asiraanye ali ku kkubo akuwadde sente z'amafuta naye odduse nazo so okubeera nga at least onofuna mulimu gwa poolo teka okubanga oli mwesigwa okubeera omwesigwa beera omwesigwa buli mukimu waliwo owa booda butasobola kugamba nti genda okiddeyo mukazi wange omutya nti oyo bwanange ebyokima mukazi wange ajja kudda omugamba bigambo bitasaana so oteeka okubanga oli mwesigwa abamu baagala kukwana buli gwatuuzizza ku ppiki obwesigwa tebufa jjukira nti buli lwokwana omuntu yenna gw'otadde ku ppiki agenda kufuna ekirowoozo okukitegeeza buli gw'otwala omukwano omuntu oyo bw'anaaba n'abantu be oba abawala be oba abantu ab'enjawulo ng'ayagala okufuna kontulakiti obafuge tagenda kuwa mulimu ogwo ajja kumanya nti oyo buli atuula ku ppiki amukwano ajja kunyumuuni n'abaana okitegeera so ebintu ebimu nga olina okubyesalako osobole okuba nti ofuna omulimu guno gwe bagamba nti temuli ssente saako ne special nayo tugitwalidde mu kiti kyekimu oba omulimu gwe bakola kusaabaza bantu nakusaabaza ebintu ebiri mufaliwepo so omukwano gwange tukola ensobi eno okulabika nti okwana oba obutabeera mwesigwa mu mulimu guno ogw'okusaabaza ekirala tetulina okubeera tolina okubeera smart olina okubeera smart abavumanya ababooda nti bawona ebijaketi bavumanya abantu muddwero nti babeera tebanaaba so ate ennaku zino ebintu bigenzi bijjuka bw'obanga onoofuna omulimu guno oteeka okubanga oli smart jjukira ogenda kuvuga abantu ab'enjawulo ogenda kuderivalinga ebintu eby'enjawulo oluusi omuli emmere bwobanga osazeewo okuderivalinga omuli emmere omuli okuyingira mu offices ez'enjawulo togenda kuyingirayo ng'ebintu ebyo biwunya togenda kuyingirayo ngaolabika bubi tebajja kukutuma mu bbanka ku bbanka nga ssente ng'olabika bubi so omuganda wange mukwano gwanga ndaba oteeka okubanga oli smart mu nyambala ne mu neeyisa osobole okuba nti ofuna omulimu guno gwe bajereka ogwa booda oba ogwa special kiki ekirala kyolina okukola olina okubeera ne speed selection speed selection kikyentegeeza speed selection ogenda okukategorizinga abantu b'ovuga ogenda kuteekawo enjawulo ey'abaana abato abavubuka abasajja ab'obuvunaanyizibwa abakadde ssaako n'abalwadde abamu aba booda mulina omuze oguvuga obwana bwa nasale oba abaana b'essomero sipiidi oluusi n'owesanga nga kagudde esipiidi gy'ovuga omwana wa nasale oba omwana w'essomero si ye sipiidi gy'ovuga omuvubuka ate sipiidi gy'ovuga omuvubuka si ye sipiidi y'emu gy'ovuga omuntu w'obuvunaanyizibwa ate esipiidi gy'ovuga omuntu w'obuvunaanyizibwa si ye sipiidi gy'ovuga omuntu omukadde sipiidi gy'ovuga abantu abo bonna ate ku mulwadde oteeka okuba ng'okendeezezza sipiidi ddala ekyo kye bayita sipiidi selection abantu abamu ayinza obutakugamba nti obubaka tonvuze bubi oba ovuze sipiidi abamu babeera n'ensonyi omu asalawo n'akusiriikirira gw'olaba muntu butaddamu kugamba nti jangu otwale naye ng'obuzibu bwavaku gwe tewaselekitinga sipiidi ki gy'olina kuvuga oyo omuntu kika ki eky'omuntu gw'olina okuvuga so ekyo nakyo kikulu ekyokuba nti speed selection kikulu nnyo mu mulimu guno ogwa booda booda kiki ekirala ky'olina okukola olina okukola services regularly bw'obanga okozesa kidduka ekidduka kyonna kifa services ne bw'onoobanga olina wosangibwa n'okunaaba nga olina empisa n'onaaba nga oli mwesigwa n'okunaaba nga oli smart naye ng'ekidduka kyo ky'okozesa tekikolebwa service muganda wange ojja tuuka awalemererwa anti oli mu lugendo wakati ekyokozesa oba ekidduka kyo kigende kife temuli esi bwebeera nga mmotoka tekuli breaks tezisiba otomeddetomedde abantu anti ogamba breaks zino tebazikoze
So muganda wa mandaba olino kola ngochimanya nti ekiduka kyo otepa ojukula service osobola okwanguyirwa mukufuna omulimu guno. Togenda funa sente mpulayira ngaekiduka kyo tokirabirira era nga tokikola service. Obeire nga oli wa boda, obeire nga oli wa special. Ekirala ky'olina okukola okufuna mu mulimu guno ogwa bodaboda oba ogw'okusaabaza abantu ebitereke mu bodaboda oba special, oteekwa okuddiza ku bakasitoma. Bano nti beyita nga kibi. Amazima ddala omuntu omuvugidde omwaka mulamba, omuvugidde emyezi mukaaga, kasitoma wo yakusiima era mu bantu abalala bonna gwe gwakubira essimu. Gwe gwasanga ku stage n'agamba kyangu ntwale, akuwadde ssente tomubanja. Lwaki ngamba okuddiza ku bantu? Ebiseera ebisinga buli lw'olaba omuntu nga alina gy'ava oba alina w'alaga nga w'ogenda, at least omuddizaako okumuwa ku bonus drives okuvuga ku bantu abo gy'abalaga wonnaawe olaga. Lwaki tomusuulawo bakuba nawe gy'olaga? Anti muntu wo, omuntu oyo ajja kwesiga amanye nti byakukolera obusimba ate tewali kintu, tewali kintu kirungi nga muntu kusiima kintu ky'okola. Ekintu ekyo kizzanga amaanyi. Era n'omulundi omulala abajja kubeera nti gweka gweyesiga, so ajja kuwa ssente, ojja kulaganika naawe era ojja funa omulimu guno. Ebyo bye bibadde ebulunaku olwaleero, naye ekisemberayo ddala oteekwa okuba nga olina target ebulaala. Oyinza okuba nga olina address, oyinza okuba nga olina empisa, oyinza okuba nga oli smart era oli mwesigwa okola service, naye nga tolina target oba bulaala mulimu gw'okola. Era bajjakula myaka na myaka ng'ovuga pisi naye nga bagamba gundi nga aludde mu special, kiki kyalagawo? Gundi nga aludde mu kimu, kiki kyalinawo? So olina okubeera n'ebyo byonna, naye ne plan, target, ambition birina okubeera nkola byonnange ateekateeka okukola omulimu guno. Bwekyo bwe mbadde olunaku olwaleero. Ebyo bye bimu ku by'olina okukola okubeera nti ofuna omulimu gwa bodaboda, okusaabaza oba okukozesa special. Nagambye olina okubeera n'osangibwa address, olina okubeera n'empisa, olina okubeera smart, olina okubeera omwesigwa, olina okubeera olina okukola service ekidduka kyo, olina okukolako bonus drive, olina okubeera ne plan bwotyo bwonna okufuna mu bizinesi ya bodaboda. Bwekyo bambadde buli ssomo olunaku olwaleero. Nkujjukiza nti bw'obanga oli mupya ku mukutu guno, fuba subscribing bambi, tolina ky'ogenda vaako n'ekimu. Subscribing ohitinga notification bell gw'anaasooka okutegeezebwa. Katusinkane mu video eddako.